Omuteebi Ibra Ssekajja ow'emyaka 29 nga Munnayuganda azannyira kirabu ya Dulwich Melmet United mu bibinja bya wansi mu ggwanga erya Bungereza yegasse ku nkambi ya Uganda eri mu kutendekebwa okwetegekera emipiira gyokusunsulamu eky'ekikopo kya Africa Cup of Nations eky'omwaka ogujja. Ono yayitibwa wamu n'abazannyi nga Tilthis Lukunyomoi ne Nathan Odonkonyero okwegatta ku nkambi omulundi gwabwe ogusoose okuzannyira eggwanga lyabwe. Oluvannyuma lw'okutendekebwa okw'olunaku olwaleero wansi w'omutendesi Mitchell Milton Srodovich Ssekajja ayogeddeko ne CTV ku nsonga ez'enjawulo ku bulamu bwe ne ttiimu y'eggwanga. Ono yeebazizza omutendesi olw'okumuyita ku ttiimu era nga kitudde ebbanga ddene ng'alindirira okuyitibwa ku ttiimu y'eggwanga. Ekisooka neeyanza coach okumpa omukisa okubeera wano eno naye mpulira nti it's long gamba kitekinze ebbanga ddene nnyo okutuuka wano eno, so nze feeling gye nneesaaza kati ndi musanyufu nnyo era gamba sirinda kubeera ku kisaawe kuteeba goals okuyamba ttiimu okuwininga emipiira. Ssekajja ayina kyazudde ku njawukana wakati wa Uganda ne Bungereza naddala embeera y'obudde eri e Uganda. Njawulo si amaanyi nnyo kubanga kati nze nganze sambye mu ligi zonna musanvu ez'omwenyana ate buli ligi eri different, basamba engeri eri different, ba coaches bali different, tactics eri different, so ekyo nze kinnyambye okubeera nga ndi mu position okubeera nga nsobola okuadaptinga. So nze sisuubira kufuna buzibu okuadaptinga to system ne culture mupiira gwa wano. Ssekajja awunse ayogera ku byagenda okugatta ku ttiimu y'eggwanga n'okuwa endowooza ye ku kibinja kya Uganda n'emipiira egy'enjawulo egy'ekibinja. Nze ndowooza campaign group gye tulimu tulina omukisa okuyitamu. Of course ttiimu egenda okusinga okuba etuwa obuzibu Algeria, so kirungi gye tandika najo afin kijja tulaga bwa wetulinga abazannyi ne ttiimu kijja tuyamba okubeera nga twesetinga for next games. So nze ndi excited ku group gye tulimu. Uganda Cranes eri mu kutendekebwa okwetegekera emipiira ebiri egisooka egy'ekibinja F okutuuka n'Algeria ne Niger kwaba banaayitaba mu kikopo kya Africa eky'omwaka ogujja 2023. Saika Yasin Sekalala, CTV, enjuba egolobye.